Akatambi akaletedde Honorable Francis Zaake Butebi emitawaana kano kava ku Independence ng'ennaku z'omwezi mwenda omwezi ogw'ekkumi bwe yali agenze mu disitulikiti ya Rakai mu ssaza la Ssaabasajja Kabaka ery'e Kkooki mu bitundu by'e Buyamba. Ono yali ng'agenze okusisinkanamu abavubuka abaali bategeseeyo omupiira ogwa Independence Cup nga bannakibiina kya National Unity Platform. Tujjukira nti Zaake yakulira abavubuka mu kibiina kya National Unity Platform era yali alina okubeerawo ng'omugenyi omukulu aggalawo omupiira gw'abavubuka ku kisaawe e Buyamba. Bwe batyo yavaayo okwogerako eri abantu, yavaayo okwebaza abalonzi beeyo nti beebala okulonda His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu, n'abagamba nti beebala okwebeereramu ne bamanya nti Uganda erina okununulwa, n'ababuulira nti wadde baalonda naye waabwe tebalina mukulembeze gwe baalonda alimu makulu kubanga abakulembeze be waabwe be baalonda tebalina kye babagasa. Baddabuzi mu Parliament kwebaka tulo na kubongoota, n'abasaba nti bwe kibanga 2026 tutuusizzaayo nga tugenda okulonda beetegerezenga nnyo abantu be balonda. N'agamba nti balinayo kinyamatama naye ate oli ebintu by'akola tebiraga nti mubaka wa Parliament. Mubuulire kudda mu Parliament kwemoola, oyinza okulowooza nti oba yagenda kwetunda. Ekyo kye kyasinze okuggyako omubaka kinyamatama okumuggya mu mbeera n'ajja mu Parliament n'atabuka ng'agamba nti Zaake lekerawo okunyoomanyooma ekitonde ekikyala era n'agamba nti ye ekintu kye yakola tayagala kuddamu kulaba Zaake mu Parliament y'eggwanga Uganda. Kituufu nti ebigambo bino Zaake yabyogerera mu constituency ya Kinyamatama, naye ate ensonga Kinyamatama zaalese ku floor ya Parliament nti yagala Zaake agobwe mu Parliament, zino ensonga zaali out of Parliament. Kakati tebirina bikwatagana na Parliament, balina okudda ebweru nga bba ababiri ne basootinga ensonga zaabwe. Wabula ye Kinyamatama yabiggyamu feeling n'agamba nti tulina kitwala mu Parliament era Zaake alina okugoba mu Parliament, tayagala kuddamu kumulaba mu Parliament ng'atyoboola ekitiibwa eky'abakyala. Tuwulirize ebigambo bya Zaake n'embeera gye yayogereramu ebigambo bino kubanga eddala kituufu, balaga nti NUP balina obulumi ku mitima gyabwe okulaba nga balwana kununula ggwanga Uganda, naye ate nga bakyaluuba n'ababaka ba Parliament abasuuta Mwami Museveni abamulemezza mu ntebe y'eggwanga Uganda. Kyokka nga Munnayuganda olaba nti abonaabona yeetaaga Uganda empya, naye ate bano bateekawo omuziziko okulaba nti Bannayuganda tebatuuka mu Uganda eyo empya gye beesunga. Wabula tugatte ebibalozi ebitwawula tubigatte wamu
maniga pe tukole mali musembe nika Yesu kipe wadakati mwale
kati bino chopra tukamba miaka nungu tukwaga kuma kuyaka nungu kamyoka tukwaga kuteke mwuganya tukwaga kuteke wembera tukwaga kuteke ukuchankaranya kawenga mae Museveni wakili tumuchankaranya paka watu vye chik kutebe elawa sewa neba nyabo jagalo kube maza olobye mzajo bino olobye nyaba tuwano na inge galo paka kasa wano we mubanga muina mwe chile mie mugayabu gambisi yono wana nge njini njini direct tuje wano tuzo ganye lewe tuwa chetake sa kujabu ni mwezi kuli chisela wa mtu wa ganida tukomeo atine president wa kwe mbina gambe mbina gambe kupaku wa mweta ko kupaku wa mweta ko tukena leto mubanda mulaka mubanda ino kutako mchi mbanda kwa wata kwa gala mulu miara ya ye mupeyo mwaniliza president wa mekumwalo ndachagula nyani kwa yonayona abazuku se abatemu akatengo abatemu kubongo ta mulaventi nesuwa kweno eri alive and kicking mchisumo bichino echa rakai mwevali nyo mwevali letala saba katonda akikume alef na wepuchi Uganda mpia people power our power our power people power NUP everywhere mwevali nyo mwevali letala saba umu kama katonda akikume.